Gweke nyini ngomuntu okimanyi era okiwulirira ddala mulimu dantu wadibira ku lujja. Kakati kyeki kutambuza mu kibuga ng'omasaga ng'oyanguyiriza abantu ogenda kubakwata ensobi. Abantu bagenda kulowoleza nti oli mu bwangu ogenda kukima gawuni yo ya bugole. Okiwulira. Kakati bw'oba ng'otambula ku William eyo. Tambula mpola mpola abantu bawa omukisa ogukusiiya. Tambula mpola mpola okutuusa William Street bw'onaakola kibona agimalako. Bw'olaba nga tewali akusiiyiza komawo mpola mpola. Oyinza n'okuzibya obudde nga weetalira okwo. Ofuna omuntu akutegulula ku lujja. Tukukooye. Wabula omwana oyo amalala n'amampa ati bigenda kumutuusa w'ataasobole. Kakati ssente zayonoonera mu kugula amasimu ag'ebbeeyi. Waakiri singa yagulamu kapoloti n'azimba. Gw'akwata ssimu eya layisi wazimba lubowa. Owange, wazimba lubowa, mutujjeeko obulogo. Mutujjeeko obulogo n'obwo obupama bw'empanga bwe muyita emimwa. Mukiwulidde. Abatamanyira kukakaalukana na dunia n'okuwoza mbu enkonometi tuddemu ensangi zino. Bannanga enkonometi tuddemu ensangi zino. Bannanga ensimbi zibuze luno. Gwenaani? Owange, ekutuddemu gwenaani? Yo owange, bina byonna byonna ssente okubula nga tebinnaba kugwawo, mbwolo wali olina nnyo? Owange, wali olina nnyo? Sikiwa. Kakati kano ke kasero omuntu kolina okumanyira mu rights zo. Tewali muntu alina betu, tewali muntu alina buyinza buvaayo n'atandika okugamba nti endabika yo tesanyusa. Nti oba oli sebijo, oba oli nabijo, oba nti toli pretty. Tewali alina betu eryo. Ekituufu kiri nti endabika yo tesanyusa. Era tonyirira. Okitegere. Banga ate bwe tugenda kunnamungi w'omuyindo gukulinga nga toza ndogoyi. Ne tukkirira wansi ku nkota y'omumwa ekulinga saniya ya katogo. Ne tugenda ate ku bwagugabwa omutwe gukulinga gino emigaati gya tip-top oba osobola okumweyitira buffalo. Naye nga tewali muntu alina buyinza obwo nze nkivumirira kuvaayo n'atandika okutegeeza nti endabika yo tesanyusa. Weerwanirire keekana akadde. Uboli denno. Kiriza, oba gana, gwe muwala jana, ogwo musawo gwozunga nagwo mu kibuga, gukumenyera bwerere, temulimu yadde empeke y'olwatano. Nse nkubulide, temulimu yadde mpeke y'olwatano. Osigazamu ka transport kakuzza wamwe. Nebona akalamba loddamu, nebona asiba enkota y'ebbeeri, n'okikina zote obwenyi. Temulimu yadde mpeke y'olwatano. Oli mwavu muzibu, kalambala mpola. Nse nkubulide nno. Nadiba. Nawe wadiba. Noli yadiba. Fena twadiba. Olwolu nkulu lwaffe obutagambwako n'obutavibwako kaffe. Twabulwa atwala. Fena twadiba. Naye ate byonna tebyagaana. Kubanga mu bbaala akabisi katwasa. Oluvannyuma lwa kizuula nti bwaguuga zammwe zaakukula. Woofiisi zammwe bazitadde wankuluku ku mugende muno ne yunifoomu zammwe n'obubonero. Bamidibo ba kuno. Baspea taya, bachiyambi, mwana buno bunalwe uba, buno busaidi disho obuva bwe bali. Olwa leero njagala kutegeeza kintu kimu nti we wujje mpola. Tewali musajja agenda kukwagala nga bw'ayagala mukyala wo we waka. Tewali musajja agenda kukwagala nga bw'ayagala mukyala wo we waka. Mukikinale mpola. Tewali musajja agenda kukwagala nga bw'ayagala mukyala wo we waka. Mukiwulidde. Bannange bino bikwasa ensonyi ate nga bituufu. Bannange basekadama bekkata. Wabeerewoko ebintu emu bye mwerekereza kuba si klaasi yammwe. Temunnaba kutuuka ku ssi eryo mubitulekere ffe aba abiyinza.
Munanga weekend ye wedde, baseka dama wekata nga bagenda bategeke mpaka z'okulonda, serulunji waba seka dama wekata. Na ye chikuwa sensonyi, elaba mbye chimala muamanyi, nti abala muzibe mpaka ezo bafubye okola chona chona chebasobola, okulaba nti balonda serulunji. Na ye tewali ya wangu de, iye tewali ya wangu de. Era munnange wabadde okaba vubuka abamu abagezezzaako ennyo qualifying. Naye olimami nga bajja n'abikula bwate bajjo lyakama. Oluzungu mye nga tewali amanyi luzungu. Bannange weema oba wolo gye bategekeddemu empaka ezo ng'ekyuma okufa. Eno kaboni mugere, mwana akamwa kawunya, mwana enkwawa, era abalamuzi kyaba weddeko, ne basalawo ne bagamba nti bannange tewali awangudde empaka ezo. Era bakimeekinze official nti basekadama bekata bonna base bijo. Bannange. Tebaatugambye mbu babadde baagala tukubako surprise n'ebyo nabyagudde butaka. Musajja munnange, jebaliko. Mbadde nkusaba mpeye ensonga emu bweti yokka. Ekwambaza ku play gwa Manchester United. Okumala wiki namba nga togwozezza. Wiki namba. Nozunga ekibuga okuva misana paka kiro okumala wiki. Mugu play gwe gumu nga togwozezza. Notuya niro omwo. Nofuira fuira omwo. Okumala wiki namba gu play nogano okugwoza. Neno funo dasiti, esi ya buli mukazi akuyiseeko olw'okubanga aina kabina akanene, mugupule gwo guddugala. Ate muntabale mpola bannange kubanga ndi mwavu waya kati tekuli. Olunaku lwange luntambulidde bulungi, simanyi oba kusedya mwe lubatambulidde lutya, ate nga saagala kumanya oba lukutambulidde bulungi oba bubi, ogwo si musango gwange. N'olw'ensonga eyo mwetetenkanye. Kakati nzize nate okushokesinga obugalo bwange, kubanga mpulidde bingi ebyogerwa wano ku njogo yego za TikTok nti obugalo bwange bwankona, obugalo bwasiriira. Saagala kummanyiira. Temuki kinalako nnyo. Ndi musajja wa kitiibwa nnyo. Ate mwenna wano tewali yali angulidde muzigo gwange gwe nesaba. Ekyokubiri, amakanda mugateeka nnyo ku face yange. Just muli jealous. Sidanga y'okuwulira omuntu yenna ajja nnyinyampira nga mpoleza omuzigo nga bugumba budde obugalo. Si mwe mugungulira. Naddala buno obunyampanyampa buno bubeera mu nsi ki gundi? Kata. Temudanga mu okumanyira mwe.